weevudde kubanga kyandibadde ekyangu oku sorting out program eno singa poliisi yakyekinze emmotoka ne basanga nti muli kyona ekirimu oba singa wabaddemu ekintu ne bakisanga ekyo tekyabaddewo nekireetera akavuyo kano kakoze ki akafudde naekyo kati tekukyaliko we gye tusobola okukakasa oba bubaddemu oba tebubaddemu kati ffe kyetteeka okukola singa bubaddemu okulaba nti kuliko webukola ki webunayingira mu polling station yonna kiki kyekisigadde kyokka sinatambula mu areas endala awalako kati gyeŋŋenda njagala nkole assessment okusooka tulyoke tutegeere kiki kubanga zikyali saawa meka kati saawa nnya wetugenda okutuusa mu saawa mukaaga musanvu tekunaategeera kubanga oyinza okusanga abantu bakyali mu nnimiro oba bakyali mu businesses zaabwe oluusi batandika okujja nga saawa mukaaga musanvu katusoke tulonde tulabe saawa mukaaga musanvu awo kiki nabantugezaako okunoonyereza tutegeere bulungi entambula yaakalona sinatuusa kiseera nze okumanya kiki ekiriwo okusooka tukola assessment tuweze esaidi eno nga bwe tuze tufulonya ebintu ebimu tugenda mu field waliko abadde complaints babe engeri obo bazigonjola batebazigonjola tulyoke tukole conclusion mpoza ekirala jena katonda nnyo omwami asharafe ku ba agents abagiddwako kaadi zaabwe abalala nga kaadi zaabwe zabadde fake from kabon abamu kati tebali mu field because tebakyalina kaadi tebakkirizibwa kutuwa polling stations kino isi ekyogerako ki because at first sakibuuliza kubanga mu complaint zenfunye nga nkantuuka za okutuuka mbadde nga sinakifuna bulungi I got that but I didn't get the details of it and I don't know how widespread it was I need to ascertain but there has also been replacements from like some of our people they lack any document they are replacements like if those who are arrested the other day they are replacements for them and they give them new letters in a briefly in English it's a delicate situation because we have information that the regime side has been under so much pressure that they recognize that they lose this election and they've been trying to use all channels to rig the election. Now our side is to ensure that whatever method they want to use, that we neutralize them. That's why we are trying to do all things possible to find out if there's any loophole, we plug it. Where they are trying to manipulate the situation, we ensure that it is also halted so it doesn't impact on us. That's what we are doing and we hope that by evening we have neutralized all the attempts that they have made. Katugendeko wa chairman wa kachiko kebyokulonda justice byabaka mamugenyi ayogerako nabama ule tulire abichi byagamba abama ule konsonga chiryo morning sir morning yeah I'm calling at Singiz Jonathan a brief race so far chairman okwenda kutambula kutya bintu bituse bwonje okwenda kwatanise sameka okulonda so far kutambula bulungi wadde nti yafunye eripooti saawa kumi z'ekiro nga bagamba nti waliwo bantu abakutte nga balina ebintu ebiteeberezebwa nti byokugulirira balonzi naye kati ensonga eyo eri mikono gy'abapoliisi n'ebisigadde ebyokulonda byo twabitambuziza ne tubituusa mu bitundu bironderwamu mu budde n'olwekyo kyemanyi nti ku saawa eno okulonda ebintu bitambula bulungi okulondako nga waliwo ripooti gye mufunye okulonda kutandisesaamek polling station ezimu tezinatuukako bintu bironesebwa bakansala mbwe bali mu kutugamba then n'ekitala nkyokulonda abantu tanaku kyalifuna obwe kakati ekisooka nti ebintu tebinatuuka sinafuna ripooti eyo
kubwano nti waliwo polling station kusawa zino zitafuna zitanafuna ebintu byokulondesa naye ekikyo kyatana bulijjo bwekiti bwe kibeera omanye eno season y'okulima enkubo giraba abantu babatusooka mu misiri gyabwe bakola emirimu gyabwe mubalyoka ne bagenda mu kulonda wona wetubadde mu by election tanapo esooka nebeera ntonotono abantu bakeera ku misiri gyabwe nga bwe twagambye abantu balina ebintu bingi ebyokola ebibagasa okitegeera nolwekyo kyo tukitweraliikiriza budde bukyali saawa zinagenda okuwera saawa 8 mu 7 awo ndowooza abantu bajja kweyongera obungi oweekitiibwa waliwo incidence eva okubeerawo just in few minutes bwe basanze Kalangwa bwe bamutebereza okubanga ayingidde mu ezimu ku offices za Electoral Commission wano ku Kijungu ensonga eyeresewo ensasage ekituuse n'okutukubya amasa tear gas bannamawulire bwe bamuddusiza ne bamutwala mu State Lodge ekintu ekyo kyogera ku okinga bamusanze mu offices kitegere bamusanze naki bamusanze yazze n'ayingira wano bwavudde wano ne bamukkiriza n'atwala emmotoka mwemu ku offices ezisemberedde wano n'ayingirayo nga escortingiddwa abadde bamugoberera ne baclaiminga ati mu mmotoka mulimu ebirimu era ayeetekatese kutwala bululu nga jawano bamuwa emmotoka ya Electoral Commission abadde mu mmotoka yiye kibadde jeno omukulu Kalangwa azze bwatuse mu kitundu abawodi ba opposition bamususpecting okuba nti ayinza okwagala okwetaba mu rigging elections so n'accessing at this place emaze n'avuga emmotoka ye nagenda nayingira mu ofiisi ya Resowali bayingidde okwo bagamba nti emmotoka ye baleetaaga okukeberwa balina bibala bye byebayinza okuba nga bibadde byefaananyizako okukozesebwa okuba obulu natwagala okuwoza Electoral Commission nakyemumanyiko okujja kwewano nebumanyiko okujjako nsanze wano mumeja jeno mugisha muntu yangambye nti kujja kuwabaddeyo ensonga ya Kalangwa wano so n'atagenda mu details naye nadduka simanye n'agenda wa naye sina kuvuna ekintu kyonna kigamba nti ayina ebikolwa ebyokutataaganya obululu byayina oba asangiddwa nebyo naye nga waba nga ayina ebintu ebyobulu ng'abiteekawa kuni system eje tuina katiyo nga Electoral Commission ni wade kitegede ko konti Kalangwa wali wana ku office za nita kati nisa kutegera nti ani ali mu yuko hoyi makati banange nizo kitegera na mwimba tegede ko kwandi mwe yanjude ne mujo masuga nika kati manyika kati mateka gagamba ndi buli mu na Uganda wadembe okutambula nga agenda mu kitundu kyonna kya Uganda kati tobo gondole okugera mateka oli wadembe kyovola tetugana abantu wade tebali balonzi be hoima ate si banyoro be muhoima oba si batuuze be muhoima ne bakkirizibwa okujja wano kasita babeera nga okujja kwabwe nyeyisa yaabwe tekontana n'amateeka mpasa kyala kyeya ripoti z'abamu ku ba agents bagambye nti baali bafunye kaadi eziko ensobi kabongo something like that abamu kigambe bagezaako zikyusa ebigambo bya bigamba nti baadde baweereddwa olukusa okuva mu isi so tetumanyi kake bandisoose kukola ng'abategedde nti kodi zetwabawadde zaabaddeko ensobi omanyi tubadde tulina okulonda kw'emirundi ebiri kabongo ne hoima kakati ndowooza wali abaana babadde batekesa ebintu ne bakolamu ensobi ne bakyusamuko naye tekibadde kigenda naye bw'obeera n'ekiwandiiko nga kikuweereddwa ofiisi nga waliwo ensobi okola otya oddayo mu ofiisi n'obagamba kebandikoze bandizze wano si kuddayo Kampala kubanga obudde bubadde bubakutte bandizze wano ne bagamba nti kagondi kemwatuwadde kaliko ensobi ne tukigolwa afrika naye we n'ogezaako bwe kogenda bazze ku isi ne bagamba ne bagisaba iwandika ebbaluwa esobola okubakkirisa ensobi eyo tulina lisiti y'abantu bwe batwakkiriza oba bwe twakolediitinga batwakkiriza nti babeere ki benyigire mu kalulu kano ngaba obuzaavaazi tugiina lisiti twandibadde tweyambisa lisiti eyo kati wasaba okubeera ehoima kale fe tulina tumanyi kyokukola naye n'ogenda obukyusa gwe weka bakuteekako wafojjare nga tumanyi eyo fojjare ntuufu so kati bakkiriziddwa okukola oba tebali mu field abo bennyini kati sinawo mawulire awo kiki ekigenda mu maaso mpozi nga PRO wange yalina mawulire kubanga yakwatagana ebine na in English the Kalangwa issue I just received a report from General Muntu here I met him on the steps of this tally center he was talking about Kalangwa running around and so on I did not get the details but one I want to say that every Ugandan is at liberty to move to any part of the country at any time of his or her choice. Okay, that is one. Secondly,
that if anyone is coming to Roraima, do not engage in any electoral malpractices. The law will deal with you, whoever you are. Okay? Whoever you are, the law will deal with you. And so obey the law, comply with the law, do not disrupt the process. So there is nothing. I think voting is taking place. I'm told voting is taking place peacefully so far. There is no major incident. We will pray to continue like that. There was only one incident in Kabale, because I received a call from Honorable Muiru at about 4 a.m. He was complaining that they arrested their people who were carrying appointment letters for the polling station agents of their candidate, and other parking lists which were issued by EC. Now, I sent the PRO to Kabale to verify this. He found these people had been arrested. And on top of the parking lists and the appointment letters, they also had sackets of salt, bars of soap, and so on and so forth. So we said, if you are going to get involved in these elections, you have parking lists, you have appointment letters for agents, then you have soap, sackets of salt, bars of soap. What is the connection with that? So that is suspicion there. The police are handling the matter. They have detained those people. They are investigating whether those items they have were intended to bribe voters. How many are they? I have not got the number. But I'm heading to Kabale now. Yeah, Kabale, what will be back to Ngabaina in Barua Zaba agent, a candidate Omu, FDC, ne parking lists to our deba agents wonna. Naye nebasangibwa n'ebintu ng'essabbuunu, muunyo, n'ebirala, sukaali, kati ni poliisi nebakuwata nebeebuuza bino ate bino nabyo byetaagisibwa mu kulonda. Kati ensonga eri mikono gya poliisi bali mu mikono gya poliisi, naye twabagambye nti ebyokulonda bo babire lizinge bigende bikozesebwe bu byetaagibwa naye abantu abo bulizibweko. Zaakiro. Mbude wakiri. Tuyanzi. Asi zite mzee sizini. Nyenge na kama nje. Kande waka. Mikali.